women. Yes, that is international. Yes, you're running at that home, Bajita. Grasha Machel Skills Center. Bajigiriza Abachali, Bye Mikono. Nebi into Ebidala Benji. She's a trainer in so many things, especially finance. Nengo Rwalero, to say, Yasoma Nimbera Zabantu, that is gender. I now kugu Mumbera Zabachala. Ero Rwalero Twagara to get a cool Rwachi Abachala Abafumbo. Chali Chimani Dranu in Tabami. Okay, Twachi Twara and Tabami Batero Kubaliga. But lately, kizuulidwa realistically wadde abamu twagala okikweka realistically abakyala babaliga nabo namba zeyongedde and we are wondering why would a committed person move out to go find whatever they're looking for outside their marriage. Mama Teo tubuzeeko. Mbalamusiza nnyo nze nnyongerako nti mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ye Kristo kubanga oyo si mukwati bwa nsonyi kubanga bw'atabeera ye ebintu ebisinga tebisoboka kunsi kubanga ensi ebeeramu okusomozebwa kungi era nentwala omukisa okwebaza abantu abagezezaako kati ogezaako okuzzaayo abantu ku mulamwa ogwa Kristo. Yes, abasomba zezenjawulo kati nga P5 ya Pastor Senyonga ekoze omulimu munene okugenda okuzuka eraga abantu obuweereza obutuufu okusaba okutuufu obusumba obutuufu ebikolwa ebituufu eby'omuntu nga weyita mulokole ngendayo naye nga si ekkanisa yange ya Pastor Kiwewesi era mutumidde nnyo yes era Yesu mwewunya kubanga kati Pastor Kiwewesi muto kunze mu myaka naye ate muyita daddy era bwe muyita daddy mpulira emirembe mpita my daughter. Asayansi wa Yesu yeewunyisa nti osobola okuzaala omuntu ate akusinga emyaka era mwebaza nnyo ensonga eno twali tunyumyamu awo before we decided to bring it on air olina ebintu bye wayogera nga ndaba perspectives mpya naye nengamba let's share tulabe obuzibu obuvaako especially our husbands abaami baffe kanaka katopika kolwaliro ndoza mwandikabiriza mutegere why the women you have in your houses do the things they do. Psychology brings us back to psychology. Webale nyo Farida mpoza abantu abampuliza olunaku lwaleero mwebale kubeera nga biseera bya kukola naye ekintu kye njagala okusooka okutegeeza abampuliriza nti eggwanga bwe liba linaagwa oba ne bwe waba kifo w'okolera sitaani asooka kulumba famire. Sitaani bw'alumba famire ateekawo generation era entagulukufu kubanga bw'obeera nga omwami n'omukyala temusobodde kubeera wamu ne mukuza abaana n'omwana oyo bw'akula n'afuuka omwami w'omulala oba omukyala w'omulala naye abalaba nga kiri okke kirinnomo abaana kye bakula balaba kye bakula ne ba practicinga bw'akula ng'alaba nti daddy akomawo saa 9 naye ewa mukyala we alaba ng'ekyo kiri okke kitwala Katonda yekka era njagala abantu bakitegeere bulungi kitwala Katonda yekka okutereeza omuntu eyakulira mu famire entagulukufu okuterera n'afuuka omwami oba omukyala omulungi so ekyo kyekisookera ddala ekyokubiri era nga Farida bw'ogambye nze nakola masters mu jenda muyiga ebintu bingi nnyo kati njagala abampuliriza batwale example singa mbeera nga ndi n'omwami mu motoka emotoka etuli maaso n'ekoona omusajja wa myaka ngana omwami ayinza okugamba kati abadde amantaalaki naye omukyala agamba bambi oba abadde ayina abaana kati mukyala we oba mama wakyala so abakyala balowooza out of emotions abasajja Katonda yakikola bw'atyo era abantu abasobola bagende ku internet bakebere program show bagiyita in the brain of a man and in the brain of the woman abantu bwe banaategeera nti obwongo bw'abantu abo bukola mu ngeri ya njawulo abantu bajja kuyiga engeri gy'osobola okubeera ne mukyalawo n'abeera mukyalawo wekka ate mukyalawo ddala kyangu nnyo okubeera n'omuntu awaka ng'omuyita mukyalawo kyala wange my wife naye nga kigambo ng'olina bode naye ng'oli omuntu yennyini gw'owasafa gwe tuyita omuntu w'omunda nga yagenda
Yes. Omuntu omunda yaluwa. Omuntu oli gwe wanonya, gwe wawasa. Kubanga omusajja ategeera tawasa just physical. Wabeerawo oli omuntu omulala, omuntu omwesimbu, omuntu ayagala abantu, omuntu ananfaako, omuntu kwegamba, omuntu gw'otolaba, tukiyite bwe tutyo. Kubanga omuntu abeeramu abantu babiri, oyino physical body n'omuntu omulala oli, abantu gwe basobola okusummarize ngoba nga character. Yes, n'ogamba bambi omukyalo oyo wakisa. Lwaki abantu basobola okugamba omukyalo oyo wakisa, omukyalo oyo wattima, omukyalo yayagala abantu babbaawe, omukyalo oyo muzibu. So oyo omuntu gwe njogerako, so ono gamba nti omukyalo oyo mulungi. Yes. Ate bwe mugenda mukula, oli gw'otolaba yasinga obukulu okusinga oli gwe walaba nga wa myaka 23. Kati we wali obuzibu. Kati oli gwe tutalaba tunamulaba ddi? Kati agenda ovaayo. Obuzibu we bubeerera nti abakyala ffe mugenda tukiyita socialization. Baba kuzanga baba yigiriza mu mawanga agamu okukweka, okugumikiriza, okitegeera okusirika. Kati ate nga abakyala batambulira ku support, psychological support. Kati omuntu oli gw'otolaba atambulira ku psychological support. Ky'ova olaba nga omukyala asobola okubeera psychological support eyo ng'eva mwani? Anti kati awo wenzija. Buli stage mu bulamu ng'okula wabeerawo supporting structure. Oyinza okubeera ng'okyali ku bakadde bo, abaana b'osoma nabo, ba roommates bo, then n'obeera ne ba siblings bo, then n'otuuka ekiseera n'ofuna omubeezi. Kati obuzibu we buli nti abakyala bono oba mweru oba muddugavu oba bwafumbirwa, trust yonna n'okwesigama agireeta kwono ono. Singa kati n'olaba nga ate bali lolo gye baplayinze erina bwe yakendeera, kubanga ono gw'obeera naye, gw'opulaninga naye, gw'ogatse naye ne muzaala abaana, kati ideally mu ideal situation yalina okubeera best friend wo. But how many people are best kati friends? Obuzibu bwe bujjira ng'omukyala atuse ku level ng'omuntu ono takyali mukwano gwe naye nga roommate. Bedmate. Sina roommate. Yeah. Housemate. Onaingira, onafuluma. Onakomeo saa mwendo, onakomeo saa wemu. Onagenze mulota leo, onagenze. Kwe gamba, nemubeeranga ekibagatta kasolya. Kati ya obuzibu. Era njagala abantu bakitegeere bulungi, ekikolo we kitandikidde. Bino byonna abasajja bwe beekwasa nti abakazi baba baagala sente ebiki. Waliwo abakazi nga balina sente zaabwe. Baina fixed deposit, baina amayumba, baina ki, baina abaami ab'ebitiibwa, naye ate nga baina abantu abalala. Kati kye twagala leero tugonjole kiki ekyo kye baba banoonya. Kubanga ayinza okuba n'eka ng'era tugeze afune enough sex. N'omwami mwenyini ayinza okuba nga sente azimuwa. Ne sente nga azimuwa. Nga bamuwa. Naye ate nga olumu n'omwami zaamuwa ate alina gw'azigabirako. Ye omukyala ate nga yagaba era tulabye n'ababagulira amamotoka. Kati kye njagala abafumbo bategeere kiki ekyo omukyala n'omugulira benzi, n'omuzimbira kalina, n'omuwa ezaakameeza oba muziyita, okitegeera, n'omutwala ku holiday, n'omuwa omutwalo gwa dollar up shopping, naye era ng'alinayo omuntu omulala gw'awuliriramu emirembe, gw'awuliriramu mu luzungu tukiyita psychological support. Kwegamba nga bw'abeera n'omuntu oyo oba bw'afuna meseji y'omuntu oyo n'amasannyalaze gamukuba ate nga omuntu oyo talina kyamanyi, ate nga talina kyamuwa naye nga wanooka mumwa ne actions entono. Tetugenda kwogera manya naye nashayalinzeko n'abantu abamu nga ngenda okujja okwogera ku topic eno. Omukyala omu nangamba ali mu corporate world, ali mu banka, muntu mukulu nnyo. Nangamba maama Teo, nze kasa tugenda kunjogera linnya naye nze nakula njagala nnyo somebody to hug me from behind. Naddira akalevu n'akateeka wano nenkawulira nga kankonyeko nagamba nina omuntu ku mulimu, I'm having an affair with him, naye ekyo kyokka kyankolera kubanga eka kyagaana. Nagezaako omwami wange kimuyigiriza alina naye fenna abakyala bakikola n'abaami bakikola. Abantu batuuka ekiseera ne bagetinga comfortable. N'agamba kati ono namufuna
kakati oyo Farida alibalagawa mama te okategeye miyaka jalimu remember gwe emyaka jolimu nono jalimu wali watabalala gwa bakula bo muchala nga baby okitegera naye nga te nga era Bible yoganti na bitaba nabbi wabwe obera waka ngo omuntu nga takula bawo naye atenga wali wabantu boberamu nebakulaba nnyo nebakubulira ebigambo ebikuzengulu ebikuletera ugamba bulijjo ono mwami yali yakola bwati naye nange kati naturally abakazi basikirizibwa okudda kweyo side nebwaberanga si sente era abantu kyenjagala tusorting out olwaleero Farida kulowooza nti omukyala bw'omuzimbira n'omukuba emunyonyo n'omukuba ekololo n'omukuba ne bw'ogenda ku trip ya myaka ebiri nti ate kakati mukyala wange my god abakyala baagala nnyo okuwulira baagala nnyo touching baagala nnyo bafaako baagala nnyo balaga nti we bali naffe bali bwe bayita obuntu obutono abakyala balemera ku buntu obutono era Judith Babiri yayimba obuntu obwo obutonotono bw'okola. In fact, while we research, one of my friends is doing it in a year called agenda. Ekintu ekikeze la kumachane chi java kazi na daraba corporate abakazi abayivu mu maka. Tosobola bi explaininga, tosobola bi kwatako. Ngabo ogamba nti omwami yankuba ekyobo okiraba. Ngabo ogamba nti omwami yazale bweru ekyobo okiraba. Nedda. Biri psychological. Kati mu luzungu waliwo ekintu kye bayita bilitoling, simanyi bwe bakiyita mu Luganda. Kunafuya. Abasajja bakikola nnyo. Bw'amanya naddala nti alina strong woman, n'ayagala buli kaseera amuzze wansi. Buli statement gy'okola ye n'agyongerezaako. Gw'oyogera ki? Bagenda ku kati gw'ogenda kwogera ki? You know, ebyo ebintu bwe bitu. Ate balina engeri yaabwe gye babi gattagatta. Buli lunaku n'abeera ng'alinga ali ku timetable to pull you down. Naye njagala okubuulira abakyala abampuliriza leero olina okufuna guarding framework kubanga ekintu ekyo amatugo n'obwongo bwo bwe bujjulamu ebyo ebintu ebiri negative nabeeranga abiddingana otuuka ekiseera naawe n'otandika okufiiringa worthless tewali kibinga ekyo kati kampe ekyokulabirako waliwo abaami abamu bwebakwatira mu nsobi nga tolina alternative okujjako basonyiwa olw'ensonga gy'akoze eki gy'akuzeemu nsonyiwa munange nakemeddwa nakoze bwe nti naye waliwo abamu ng'abamu balina mu marriage myaka etaano va kufa bali mu 2-5 olina n'omukwatira mu nsobi ng'ajje banaalyoka kudamu wabadde onondolera ki kati obizudde kati ogenda kukola ki wabadde onoonya kati okitegedde omu omukyala yangamba bawe yamugamba kati njagala nga bwendi oba genda nja kufuna abanjagala nga ate nina bana already kwegamba noddamu munno omuntu gwe wakera ku makya n'owasa n'otwala mu bakabona kati njogera ku saidi y'abakristaayo bali bannaffe abalala sigenda kuboogerako naye mmwe mukiyingiramu nga mukimanyi nti tugenda kubatuula yes naye kakati abakristaayo okiyingiramu ng'omanyi nti till death does us apart. Waliwo n'ekigambo nti whatever I have put together, no man should put asunder. Kitegeeza ki? Bwe baba babagase mufuuka ki? Teewo ne Henry muntu ki? Omu. 1+1=1. Wewoka math wakyukira. Wali hypocrisy. Wakati ate kyayitiridde. Ennaku zino batusinza fa Abasiraamu. Anti. Batusinza ennamba. Yes. Ate kati abantu baba bakyogera, baba bakirabira ku basajja bokka. Naye abakyala abayimba equalizer kati equalizer ziri wano mu town ekyabantu njagala bakitegeere omukazi yenna olaba ne bwe kiba kisolo no kati ne bwe kiba kisolo n'oleeta kisolo ekirala ekya same sex kifuna obujja abeddiini eyeddala sigenda kwogerako naye bwe njogera ku bukristaayo kati bwokera ku makya no mu bantu abangi ennyo abadde bakwogereza oba obadde olabye oyise mu masomero oyise gy'okolera n'olonda omuntu ono mu bintu byonna by'oba osuubira nti ajja kuba ki wuwo kati waliwo ebintu ebikolebwa omuntu n'atakunyega naye nga yategeera oyo omuntu mubi nnyo okusinga ono akubeerako era abasajja njagala ero bakitegere nti omukyala akubuuza oluddewa obaddewa nakkubira essimu naga oyo mulungi nnyo
okusinga ono gwe babuuza bannange mwami waaluwa simanyi ndowooza ali eyo mu kibuga oba okiraba kye ngamba ngati oyo aba yakoowa nga yafuuka nga fanica wali mu nnyumba oba oyingidde oyingidde oba olidde olidde oba ogenze kati obuzibu bwe businze okuva omukyala n'abeera ne relationship ajja aliku overdose n'omwami n'aleeta overdose. Mm. Ekanga bajeta yetulo. Eringa lodge. Eringa lodge. Nacho esina lodge. Kwa mlodge wali yebikolebwa. So, ekintu kino kigazi nnyo. Naye mu byonna ekisinga okunnuma nga nze Mama Teo. Kubanga mu center yaffe tulaba abakyala bano. Nakati tulinayo abayiga. Abakyala bateekayo nnyo kugamba. Ye bw'ayingira mu bufumbo. Ye malamu. Aba atunulira ng'ono nga ye small god we. Ye daddy, ye sweetie, ye honey, ye bubu, bwe babayita. Na yo atoli, nafuka kasolo buji. Kwa gamba, abamu ataba sajia, buo musinza, obabu omwagala ennyo, achifula nti, oli ku begging side. Atandiko kuzara. Atandiko okuzara, akosima nche kategeza. Na ye kati obuzibu webuli, omuchala can take on that for a while. Echecho kwe kubako. Bambi do this, Bambi mpaka kiss, Bambi hug me, Bambi ngambanti nyumie, kati bwatuka ekiseera. Malo mwaka nga gumu ebiri. Natandika okuyiya. Kati bwalabo mu ignorance bange eriwera. Atandika okuwulira abalabye bamugamba. Aha. Nagamba oh. Nafuna interest. Kumbe lulinga tusana na muyimiriza munye ganti. Muchara gundi, onyumie. Agamba mwami yangambye dda. Mwami, aha. Okitegedde bulungi. Ate abasajja kibalina okumanya abampuliriza. Ekigambo nga mwami wo yakikugambye kiwooma 1,000 times okusinga abasajja abalala 10. Mpozi ng'omuntu aliko omuzimu ogw'obwenzi kubanga n'abakyala abamu nabo mizimu kiribeera ng'ekimutimba n'abeera nga takuta n'abeera kuno ali married yeka anoonyeza ono. Zijukire ddanga waliwo akazanyo ke bagambanga nti kayanda oba ondoza gwali ekyali muto. Kayanda nga mukozi waka naye nga omukyala gwabeera naye ng'omwami waako olufuluma bwati so lwaki ebintu ebyo bibeerawo lwaki omukyala nga executive director oba MD asobola okuhaving affair ne driver era waliwo theory gye bayita proximity sex theory abantu batandise okulowooza nti omuntu bw'atandika okusemberera ennyo n'osooka n'afuuka mukwano gwo asobola okubeera better partner than omuntu waakeera obukezi n'olaba emyezi ebiri esatu nafuuka mukyala oba mwami wo. Kyova olaba ng'abantu abamu babeera ab'emikwano nga basoma ne baawukana ono n'afumbira ono n'awasa oluvannyuma lw'emyaka 10 ne besinkana yes kubanga babeera ba mukwano era ekyo kye mbadde njagala okwogerako era nakyogedde nga twakatandika bw'obeera n'omuntu mukyala wo oba mwami wo nga si mukwano gwo. Mukwano gwo yaani? Mukwano gwo ye muntu gwe museka mwena. Mukwano gwo ye muntu gwo sharinga naye. Mukwano gwo ye muntu gwe mugatta. N'ekyo nakyo tunakyogerako ndowooza lunaku lulala. Gwe mugatta ebintu. N'omanya psychologically nti tulina account yemu. Naye bino eby'okufomula mu mukyala gwamu interest. N'ogamba bannange abadde alina account nnya nga gwe omukyala. Tomanyiiko n'emu. So ebintu bingi nnyo bye tukozesa okudefininga mukwano gwe yatya. Mukwano gwe alina okumanya nti mukodomi waali bw'ati. Naawe omukyala olina okumanya nazaala wange ali bw'ati, asula bw'ati, yadde bw'ati. Ogwo gwe bayita omukwano. Era bw'okigendera bw'obeera ne girlfriend, abakyala nga just their friends, omukyala ayinza n'okukubira essimu emirundi ena. Naye kakati abakyala bava awaka, akola mu banka, akola mu telecom company, akola wa. N'aleka omwami nga yeebase. Naddamu omuwuliza ng'ali ku geeti. Ate ali ku geeti akubiddaani, akubidde mukozi gw'otudde mu ddiiro, nzigulira awo. Okiraba? Kati wafuuka fanica. Kubanga bwe mba ndi mukyalawo, ndi wampeta, okomyewo awaka, buzibu ki obuliwo okungamba nti nkolera Katonda? Nzijulira ajja kugamba gotosa yakiya n'omanya nti ntuuse neetaaga Katonda. Anti oyinza n'obutamanya nti atuuse kubanga bw'akuba essimu olwo mutandise okubeera furniture, roommate, housemate. Kati ebyo byonna tubyogeddeko kubanga bye bikola ekikolo kiri
echo muntu okunonya anakukakanya anamweweza ania anakuweweza na kuweleza ka message na gamba usubira kumpeleza yo ku fruits na yinga siye balo tusobola kugenda ko kulanji kubanga abamu abakyala yafumbira omusajja omusajja tamanyi ngato ja yambala tamanyi lugoye lwa yambala tamanyi bya zikole ngomwami omwami tamanyi mukyala okitegeera kati eyo ye cluster endala eyabakyala aba tebaina sente naye nga tebabafaako naye ate waliwo ne cluster endala erina abakyala abalina sente naye era ekintu ekivuddewo omwami wo ngeera n'abaami bwe tutuna saidi eri olwolunaku sirwa eri n'omwami anyumirwa nnyo mukyala we n'atambula ne bwe muba mu kibuga n'oyita kupaniamu olwo n'ogamba kamutwalireyo akasaawa kano oba kacheini kano era ekintu ky'omwami wo kibeera ku attachment ndala okusinga ekya sister wo oba mukwano gwo yes ndema kintu kino ky'ogambye mukyala wo ayina ebintu byagala okuwulira from you gwe wekka ng'omuntu omulala bw'akikugamba owulira n'obusungu omukyala omukyala alina principles za Kristo alina ebintu byatalina kukkiriza musajja mulala mugamba oba kubimukola kati n'ogambye awo wetutandikira kasola banga omuntu mutandise obutawuliziganya awo tutandikira akwekubyeko emyaka ebiri guno mulamba tonyega wefuda oyajja kudda newagenda ajja kudda olwo atandikiriza kati ate ekibi abakyala banafu naturale ate bwakoowa by the way omukazi okusiba ebintu n'agenda physically abaya noba 3 years ago okitegede oyinza okubeera n'omuntu ng'okyamuyita mukyalawo naye nga yagenda dda nga wasigaza eno bode kati ekimunobya n'osigaza bode biri ebigambo ku ly'okufaayo mugenze okuziika ogenze Masaka ogenze Embarara ono gw'okola naye mu ofiisi akucekinzeko emirundi emeka mutuuse Masaka omukama mulungi okuziika okusanze abantu baziise bangi oli gw'osula naye mu nyumba tategedde nti emotoka yafiridde ku kkubo tategedde nti oba okitegeera kye ŋŋamba musanze road block musanze w'ekimotoka ekyafiridde naye gwe emboozi eyo yonna yonna olina olwedde gwakoze ki gwe wagigambye so abakyala ekibakuuma kitono si sente kati ate ekyo ekibakuuma bannaffe bali kibazibuwalira kati yes. Wali lack of balance tuyambe bannaffe bategere how important jechiri erife wechiri erife natulako n'omuntu nga tunyumya nga bomanyi nga mbuuza nti osobodde etya okubeera mu bufumbo emyaka asatu naŋŋamba kintu kimu bintu bibiri bintu bitaano mugamba bintu bitaano naagamba bakiyita communication kuba communication eri expressive communication ekujjako obusungu communication ereeta okwenenya okumenyeka communication tewali kiruma nga kubeera waka no imagine nga gwe ng'omukazi tutandika oku figuring out oba ono aluwa oba alikanyanya oba alinakulabye oba yafunye obuzibu ogenda okuwulira amasasi gavuga ebweru ogenda okuwulira enkuba etonya ate bye ebiseera bino tekirina kye kikujjako nze ekinyumira ku bakyala nti abasajja ababa managinga abasinga abamu batambulira mu kulimba abamanaginga abakyala namukumirawo namugamba tugenze kulaba mupiira naye nga ali wantu walala tugenzeko Nairobi naye nga yasigadde Entebbe naye olaba nti ekya communication kikakanyiza ki omuntu ono kwa omukyala yaba akiraba nti I still matter mu bulamu bw'omuntu at least yambuliddeko naye ate era n'abasajja balina okumanya nti kati abakyala abali smart osobola omugamba n'ategeera nti omulimba ayinza n'okuba nga yategedde dda gy'oli naye olw'okuba osobodde okwemenya kugamba okumulaga nti kiri important ategeere w'oli yadde si w'oli mu equation ye mw'oli ng'omuntu
omugasi. Nakuleka. Eh, nakuleka. Gwenoloza oli mugezi. Eh, gwenoloza nti oli mugezi, nota, senga wa mukwano go, nota, mama wa neibao, nota. Ikwegamba, noba tabona bona noba marayo. Nota nukana okweta. Eh, nota. Basengabo nebafa nebagu hao, abalala, okanya gamba na ye. Ngo gamba kangende okuzika lwaki to gamba tugende kuwerekere ko lero lwamukaga tufayo wakoze naku nyingi nyo e abachara bagezi baba baba laba nategera ate bobera era abachara bampuliriza muulirize bulungi bobera no muntu obumanya waliwo kyebayita middle age crisis na dala abantu kati abali mu myaka gino omuntu omaze na ye myaka 2-5 kati febwo tuka mu myaka gino omukyala focus yo nawe ebera kubana ebisele ebisinga abazadde baba amazo kuvaako emirimu kyusiza kyusiza olaba ogenda towards retirement kati obulamu bwo bwonna buli kuki kubaana bo kubaana kati ate abasajja abalabanga alina kya chivinze kugamba mu lugendo lwe naye kati abakyayagala status society aha amazo kuzimba abamu enyumba eri awo tachapangisa ina kamotoka alaba abana be bakuze ona wasiza ona ali ku university kakati afuna kye bayita mid time abasajja batandika okwerowoza kobokka aga manzira anti obuto chintawanyaka yaka abenda kubekisikalu tachachikuba akasati akatote bakakendezeza nyu era abachara mbabulira muba supporting mugambe no muganti ayo nene tujitwale bajikendezeko kubanga bwe kiba kimuhitinze ne science takirina ko ddagala elina kubeera phase nomuleka nakola ati najiitamu neegazanya kugamba nakola kyayagala okujja ko fe tugamba nti vividioka kubanga nokumugamba obugambo lya mugamba balaba ono tantegera ze kyali muvuke ero bawulira myaka 5 myaka 5 mu 5 nkaga gamba nze ndi muvubuka kati ne webuza nti ate mutabani we yeye yitaje. Ageza tansosa. Tansosale chimeme. na marako. Na musajja watu nola bangabo nabona kakanta wano mchisige bichi. Na efe tu gamba. Nti osobola kukola ku hardware. Na software ebele kozechi. Ebe ye kuze. Chovola banga olina kujirisa chigambo. Echili positive. Nganzo mchara nzendisa. Omuntu yena. Atuse mu certain age olina kuliisa munda so sikunguru woka kyekye tugambye nti olina okufuna supportive structure abantu abakwetolodde nga bakuuliza bulungi kyovula nga abantu bagenda mu investment clubs kati ne bagenda mu zumba ne bagenda mu rotary kubanga ova mu environment we bakulabanga eyakoma nodda mu environment webakulabanga atandika obutandisi ya olwe Luganda olutufu aka unotwalirizawe yakako no stabilizing nadda mu line abamu bangu okuvaayo olwabaana baba batandise okufuna bakabaana abako abamu nga baganda baganda nti mbulira goyita naye abamu abasajja bakifuna oba ne bakiyitiriza olw'abantu be babeeramu ebigambo bya bagamba abalamu yumba sisters be ochali no olabika bulungi omukyala yawe munakadie oli munakadie kyone kifuko oluyimba buli wakulabirako ununa achali muto buli wakulabirako azifu national anthem oba azifu chikunyumira nnyo kuulira kubanga lwaki takuba reverse emyaka 2 n'abaana bozadde ne contribution nagamba na ye yadde bino bibaddewo kastecho kibera threatened mu mukazi nalabanga omuntu amujje mu position ye omuntu yerabidde je bavudde luli twali tunyumya noseka omuntu ne Bible ekyogera katukomea mwate tisanikira ungatukomea mwate wa otu chagina maso olikumwa semtiandi ne Teo Ntale Sechito banjiko mumanyinga mama Teo tabao Spark.
you have a choice to focus on something that builds you or something that destroys both you and your community. I'm Nakato. I've made a bold choice to be clear. I choose entrepreneurship, not violence. Better clear. Choose to stand against violence today. This message is brought to you by International Organization for Migration, Uganda Police Force, in partnership with AFCAD, Act Together, YARID, KCCA, and funded by the European Union. Buli lunaku lubeera lupya. Ebigenda maaso mu byaleyo bingi nnyo, ebimu binyiga abantu. Tuli kugula ebintu tugula obulwadde bwereere tetugula mmere. Naye kolera ajja kutukwata. Biteeka obulamu bw'abantu bano mu bulabe ng'obw'endwadde, obwavu, obumenyi bw'amateeka. Ensonga enkulu yakukyusa abantu n'ebitundu mwe babeera. Okulaba nti obulamu bw'obukyusibwa n'ekitundu ky'okubeera nga kitebenkevu. Tuba ku mulamwa gwa nkyukakyuka eyamba. Mawulire gawa abantu essuubi. Nze sisabiriza bino ebyabawala babeeraawo mpereza ez'enviiri simayaza njala nedda. Nkuba omulanga munoonyeza omukyala ennyumba yeewedde. Buli lwe tutunuza kamera tuba twagala ekifaana n'eddoboozi bituuke bekikwata. Abakulembeze ne bekikwatako bateekwa okusitukiramu. Tekyali kiseera kirala. Obubenje obusaba mu 1200 be bwagwawo wano mu Kampala, wabula nga bonna bwali bwekuusa ku mvuga embi. Ensonga kyekuluma gwe munnayuganda ali eyo naddala omuntu owa wansi. Buli yonna gy'oba oli tutuukayo okusobola okumanya ki ekigenda mu maaso mu kitundu kyo. Agaffe eyo ku Spark TV. Kwebale kubango chali na fe kwetuliku Spark TV nga bulijjo ne NTV sako Facebook ne YouTube. Facebook page is NTV Uganda. Osobola tufunira okwo butereevu. Ndi ne Mama Teo tuogera oba tugeza kutegeera lwaki obwenzi obw'okubaliga mu bafumbo kweyongedde especially mu bakyala. Abaami kiyinza obutakushokinga nnyo. Kiringa ekyafuuka nomo. It is not normal though. And you slowly push us into the same. Maybe we are doing it because battle portions. Oh, you know, a story about the new Miss Akadian dance. Kati, I was a Javan Pudiza. Did you know about you noting the Burundi? Kati, Katukoze say example of Wunga Nebuto. Umuntu asoto Wunga Agoya. Agoya. Yakwata mu bukyafu asanga erindaazi nga liwedde okukanda biki okusiika nga liri wali mu kaglaasi alaba ekintu ekikoleza eki ekiwedde kati abasajja abasinga bw'aba atuuse okufuuka erindaazi
yera vida ani yakanda obuunga buno tubanga ne Bible gamba nti omukisa gw'omusajja yenna gubeera mu mukyala wo olubereberye ho tutegeza first card yobono wa church ono omukyala wo wawasa owempeta nomulage ensi yona nogamba ono ye mukyala wange era singo kigenderwa kuba abantu tebagala kikiriza buli awakalo wabeera nga watagule n'emirimu gifa muddu ekyuka oyinza okukola accident obeera n'obusungu obeera ne muddu singe abakazi abamu bakolima naye ennaku zino omusaayi gwa Yesu gujjawo ekikolimo naye kyenjagala okutegeeza nti abakazi baagadde nnyo okusanga ekiwedde mukande obwammwe kati omukazi yenna eyakwata mu buwunga obuwunga ono butunuulire ng'omusajja ono gw'osanze ng'ali mu muzigo asula mu kiteezi ne mugenda nga mwezimba kati afuuse erindaazi asula muyenga kati naye anoonyayo lindaazi linne yeerabidde nti ly erindaazi terisobola kwagala gwe byagala waleti ekyabasajja njagala bakiwe era abasajja mikwano gyabwe bentera okubeeramu mbabuulira nze abakyala mbakolamu mbabeeramu abasajja mbabeeramu tosobola kungamba nti olina emyaka nkaaga omuwala ow'emyaka 28 n'akugamba I love nti akwagala ebyaddala tekiriyo aba abala kizimbe kyapa comfort motoka tripsi ezo zibateekako naddira esente zandibadde eza school fees ezandibadde ez'obukadde n'azikwata n'aziteeka mu muntu azze ng'asanze erindaazi eriwedde neyeerabira nti waliwo eyakanda in fact waliwo ne situations ezimu kubanga mbagambye tulina center Gracia National Skills Center tufuna abakyala olumu abajja nga badduka ekiro 9:30 babagobye abasajja n'abakazi lwakuba leero twogera ku bakazi balekeraawo okumenya emitima gy'abantu abantu batambula mu kkubo naye nga baafa munda omuntu n'obeera naye mu mutima gwe olwedde omanyi tojja muwasambaga n'omwonoonera obudde bwe bwonna bwonna emyaka gye egy'obuvubuka omaze omukunkumulamu abaana bameka n'ogenda n'oyanjula omuntu omulala kirabirewo nga bukyali actually nze ntera okugamba abasajja ennaku zino nti bwoba omuntu tojja kubeera naye mwetegereze mu myaka egisooka ebiri omugambe nti genda si kya bwa Katonda naye it is better realistically nga tuzze mu nsi okusinga lw'omuleka ng'amaze okuweza 5 gwe n'ofuluma payini gy'oleeta ku mutima nga takyalina amutunulako nene nnyo okusinga ono akugambye ng'okyali n'emyaka 3 nti naye gundi omanyi kino kirabika kikoze ki kiganye kubanga okyabeera ne higher chances kati gwe Farida omuntu yena asobola okuwasa kati teweeraliikiriza mwami essali kwegakyentegeeza buba obudde bukyali naye omuntu akuvaamu mulina abaana 7 bamaze okusoma ogumiikiriza olumu wamusanga n'omugugu gw'abaana nagwo oguleze waliwo n'okuwasa ye naasigalawo era ng'okyamu ekitiibwa kye nga mama w'abaana mukyala wange eyasooka gye tuvudde ewala naye ate abamu ate obujoozi buyitira nawo in fact nze njagala nnyo abaami kuba nina be mmanyi nga ffe tumanyi nti alina amaka ag'okubiri naye nga mukyala wawaka takoze eki tamanyi era n'agamba oli omukyala w'okubiri nti naye omanyi tebakutegeera saagala weesoosowaze kati oyo abeera musajja gwe bayita soba era abakuprotectinga bwe bibeera mu ddiini yamwe itsoke muyaffe mu bakristaayo omuntu gw'okyayagala nga mukwano gwo si just mukyala wo nga ki nga mukwano gwo oba olina omuprotectinga omuprotectinga otya bw'obeera ku saidi ya famire yamwe bwe batandika ng'ogamba mukyala wange mumugye mu mboozi kati bwe tuddayo eri ku kya psychological support omukyala bw'amanya nti bba wange bw'abeera ne basisters be nze mboozi ankola bw'ati nga eri framework supporting framework gye twayogeddeko eri betrayed ng'anoonya anagimuwa as simple as that ng'ogenda ogwa ku musajja nga mukama yamuwa ebigambo mukama yamuwa ba sisters be bakuwahaga eri bakuyita kikazi bano bakuwahaga
Chovola bane baba abatambula baba liga. Omusanga agudde ku muntu. Mwe mumulaba mu ango ndala mumulaba bad boy, muyaye bichi. Na yono nga kwafira ne center azijeri na zileta wana. Edda be bagambanga omusajjo wawaka nga ino muchala corporate akola ayagala ati house girl. Kati lero njagala bakijjeyo. Bebuze omuchala nga wamugulie motoka, wamuzimbire nyumba kwa ayagala ati house boy oba driver awo. Kubanka ti obulabe buzze, kubanka ti obwenzo obuli mu kibuga. Singa export, singa Uganda efuna forex mungi. Kubanga buli lodge ekola, buli hotel ekola, buli okuva kumacha paka ekiro. Abamu bakirwane kuleve endala. Tetusobola bogera manya. Bekola mu mulimu abasajja nga abakazi nga basatu. Abasajja temuti anya abafumbo ne eje ekiri. Nagamba tewo Farida ne Rehema. Kakati tupangisiza ka apartment cafe kano kalimu rooms zisatu. Eno ya teo. Bobotu alo tukubira ku. Babera ne timetable. Babera ne timetable. Ne bamanya lunch time eyo ku lokusatu Aisha ya agenda. Lunch time eyo ku lokuna gundi ya agenda. Kumachenyo nga tumaze ku dropping abana gundi ya agenda. Ensera gawa. Gweno kanya kugamba my wife yatutabana kusomero. My wife is so good. No, wali wocha anonya. Ekitaliyo anonya obwesimbu, anonya okufiirwako, anonya okwagalibwa, anonya to be spoiled, to feel like a girl. Buli mukazi yena pakandoza ku myaka nkanga, aba akyayagala ekintu ekyo. Ngera abasajja bwe bagamba, zinafunye omukazi owokubiri, ananzijamu socks. Eyo igo gye baina, n'abakazi bagirina. Enjawulo eriwo, the expectations z'abakazi ndala, n'ez'abasajja ndala. Yes. Wow. Yeah. Na ye tewali kimalamu mukazi kitiibwa confidence ng'okumanya nti omusajja yatongoza omukazi naye natandika okweyita nange nze mukyala gundi erinnya ne muli gabana. Actually I know people abadde details erinnya nagamba ndaba oyo ye muto yali agala nze nali nalyo for the last 20 years alitwali bwe siriye ite bajja dimpita Kwiga tulabye abantu n'agenda ne mawule n'agamba lino erinnya ndye jeko nga yakoowa. Tewali kintu kibi ng'ekyo ne mugenda awantu nga ba in-laws bo bakwano b'omwami bonna bonna bamanyi n'obwana obulala nga gwe bakutunulira ng'ekisodde. Kirabe kikazi kyatu abatono kakazi katu bambi kale tekamanyi nti n'oli nabo kwegamba. Nogenda wokolera gym alinawo nogenda kati abachala abamu olokuwa abamu tebanonyereza yasigana nga manyali mu comfort zone ndi omuntu wange mwana omuntu kati laba moyo gatani atestani mubi afulumya omulundi yo birane nosoko ojula nena kati nkoze nkoze sisa kesi yo muchala ku center yafe yajango hizo gamba gude dalu alina abana bana alina olubuto kati ngomchala yafuna omwami yafuna do mchala ye matuga labo mwana omchala bwazala abalongo ne bafa nabayino bazika nayinga abantu bonabona bamanyi nayinga tamanyi kati omusajja bwe yajja namutuza namugamba mami nakola ensobi nakola bwenti ne bwenti yadduka buddusi najja ku center nagamba atenga abantu bayogera nabo abakola ku center ya alinga alowooza nti bamumanyi nnyo ngabagamba Musobola okikakasa. Kino kye mbagamba kituufu. Banange si katemba. Tata Bobu yazaala. Yali atabuse. Ngalinga atabuse omutwe. That is how bad trauma can be. Actually, ndabye ku bantu n'akogga mu weeks bbiri. N'alwala n'embiro. Ng'ategedde ekintu kye bamukweka. Era abasajja mbegayidde mukweke nnyo. Sigala nga tayimu yo gy'okomera weka. Sigala ng'okola byonna bye wakolanga. Omanyi abakazi bali sensitive nnyo. Kugaba biteke mu obwasima. Abakazi asobola n'okutuna obutunuzi bwati engeri gy'omutunulamu. Omanyi omuntu akutunulira nga yakukoowa omumanya. Ne bw'aba akukwatako bukwasi bwati nga akukwatako kutuukiriza mukolo. Fa abakazi okitegeera. N'omuntu akukwatako ng'alina love eva munda era okola ki? Omutegeera. Naye kansooke mbabulire okujjako ng'abantu baterezezza kye bayita family. Bino byonna bye mubeerawo nga ate bansobera bw'atuukayo abaana be nga bakuze okuwasa oba okufumbirwa nga atandika mbadde njagala famire ng'eri stable njagala famire ng'etya Katonda njagala famire ng'omukyala
yasigala ne bawe sagala makanga abana baveno ne abayange baveno bagatike gatike bakole kakati atenga ye yali player mwecho ne webuza nti gwe mu iyo family bana yagala okuwasamu ngoli na history yo kubanga katokemba kati Kampala yafunda yagala obagana ne bochikolera e Dubai wabamanya era tubalabi ate sitani amanyo basu waza umuni pressure neziba kubide yone heart attack na ye abantu bategere nti abakazi bakowa especially ngo mujoze ngo oyingide mu bwenzi bone balowoza abamu bakazi batu nti naye bwanafu nayo omulala akubye ikolaiza nejo nene abantu bena bade njogera ko nabo they about 12 girls ne banga actually bo chebafunira mu compensation chebafunira mu nabo okufuna okuwola bwamalo chikola nagamba o kubanga bamba babalowoza nti ono musajja agenza afuna omuto kubanga nze nkadi agenza afuna omuto kubanga nze rubani na chesikola oba nange kanfuna omuto kati bwo bakuteeka moyendowoza buliwo bera weka ebirowozo bitambula nogamba naye where did I go wrong emere je mfumba engeri je njala mu buliri engeri je kula chi engeri jinsi bamwe enviri engeri je fana mu kino kati as a consolation agenda okulaba ngate waliyo omuntu omulala mufudde number 1 kubanga ono kati yamulaga nti kasasira yeah kati ato obuzibu bwo mukazi kastafuna kubanga iyo mukazi tukweka ye malayo in fact waliwo savage jena soma ya HIV spread omanyiti abasajja abafumba abasinga okujjako abali mu category yabo gyesagala kwogerako ababeera comfortable ne creating amakago okubiri omanyiti abasajja abafumba abasinga bwebenda be protectinga naye ate it's not the other way for married women kubanga abakazi ye watukira okweyambula having a fair n'omusajja kyekiri kye nagambye kya emotions abamwagala abaya kitaddemu feelings va kubana abagala okukikola to get back ku psychology enti nange enkyali naye abaya kibala ate nga alina ebintu ebimu byazudde kati mwono gwayendako ebitali eri byebitya kati abantu abasinga bwe baba banoonya ababeezi proximity eyinza okukola family ya gundi tusomye fenna ku university tukola fenna nkusanze wano mu banka kankuwase naye ate waliwo ebintu ebirala ngaki waliwo ebintu ebirala kati waliwo mukwano gwange yangamba ngenda kugula TV ya kubiri mama Teo kunze ate TV gye mulineeka nagamba nze oli abayagala kulaba bistore ebyabantu bebatidde mu bikajjo ate nze njagala kulaba BBC CNN kati already ababantu babiri banjawulo omu ayagala abakazi ngenviri asibamu yero bulu eno namwaye ekigoli wano natekawo pini mukaaga wano munaana naye ate ye mukyala we yakuzibwa nasomera namagunga bamugamba omukyala ayambala bwati bamugamba omukyala talaga mabeere bamugamba omukyala tateeka kala 5 mu mutwe enjala tezibeera ko kala 8 oba kitegeera kye ngamba kati bano baba beesanga bati anti abantu bangi nnyo aba ending up together with the wrong people yes ngo mtu mwenava kuchile nti omuntu mukwano gu ne waliwe ebintu ebirala nga muli mu contrasting nga nyo yes nga mu contrasting nga nyo ne bo bintu ebiri obvious ebiri obvious oli ayagala mpira oli tamanyi na timu ne mu yadde omulala ayagala kulabagana mawulira aga ono ya segundi ono ya repize gundi atengo omulala oli ayagala kaungezi aha kakati ngecho kivuddeko omu ayagala kusoma butabo is a reader omulala ato baba ayagala kusoma tayagala bamuleka omulala ayagala mawulira agawemula already aba abantu babiri banjawulo kati ba endinza apo babera wamu nina makage nalinyamba kagamu ngo omukazi ayagala nye ebintu ebisike naye ngo omwami ayagala just boil kati nga to mukya abakyala bonna jona ruli aba ayagala nyo kuyiyiza bawe akantu ate ye bwayi ayiyaji ayiya sausage naye omusajja atuse emyaka egiroza nti ebyo kati si kyasobola bilya kubanga nkyalina okubeerawo emyaka emirala 5
So waliwo ebintu ebimu abantu be babuusa amaaso bye tuyita ekikolo kati baakola batya abo anti ne weesanga ng'oli n'omuntu mumaze okukola embaga naye waliwo ekikolo ky'otatunuulira emabega kati oyinza okubeera omukyala nga nze nakulira mu purely monogamous family era abantu abamanyi abandaba bakimanyi all my friends no babasajja babakazi I hate polygamy era ne bwabeera mukwano gwange nayingira mu polygamy antama bakimanyi yes nina abantu kasita akitandika first of all mbasara kompola yes mbasara kompola wali wayingira mu polygamy nga badde ne mukyala w'emyaka 10 tazadde wabeerawo ensonga eziri genuine omukyala n'afuna obulemu n'alemala naye abantu ntera obbagamba nti nze maama wange yalemala n'afuuka crippled abantu ne begayira taata wange awase n'abagamba nti nagamba till death does us apart ate omuntu ono akyali mulamu so abantu abalisoba gye bali kati ate gwakuliddemu eno environment nga mu bulamu bwo mu bataata bwo mu basenga bwo mu bamama tolabye polygamy n'ogenda osanga omuntu nga for them it is routine kati already ekyekikolo kibeera very very different gwe values zo ndala oli omulala ze ne mix yonna naalyo katandika okwanjulira ono mwana wa mama wegundi babatuma n'ebyalo ono mama mwana wa taata ate mama wange yazaala eno babiri ate nagenda nazaala eri bataano ate nagenda kugamba n'ogenda okulaba confusion yonna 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 kati awo neweetamwa nze personally ng'omuntu abantu abandi ate kankubulire abantu amu bakibeeramu kubanga tebalina alternative naye singa abantu amu balina alternative they would walk away kubanga baŋŋaana okugamba nti tekirina bulungi bwonna naye nze kunze tekirina bulungi bwonna kati ng'oggyeeko feelings zo kati baana babiri akitegedde bwe kityo bwe kiri ekyo kikukyayisa mukyala wo oba omwami wo naddala nga ye bw'aba takikoze kubanga oyinza kuba tewakirinaako control taatawo kye yayagala kati taatawo kye yayagala no necessarily munawe kyojja okutwalako ogamba you know what bwe kityo bwe kyali ewaffe but I can choose to take a different direction socialization oba family gy'okulidde mu values ng'okyali muto byokuluza olaba bicontributinga nnyo ku character yo Farida olaba abantu abamu kati nze njagala nnyo abakyala abaganda bakulira mu mbeera nga basenga baabwe bamama bababuulidde omwami bamukola bwe bati bakola bati era ogenda okulaba nga bo bakuze nakyo bw'ogenda mugundi endala nga nakyo kirala bw'ogenda mugundi endala nakyo kirala kati buli muntu ku nsi okusinziira ku bwewakula ntera ne ngamba abantu nti ebbuba liringa bulokole obulokole tebuliimu midoleni tinalokokako katono naye enjira ne ngendako mu nsi nenyenda nentamira ate nenzirayo nempereza Yesu nedda kati n'omukazi either obeera olinoono ali ku saidi eno oba ali ku saidi eri kwekyentegeeza kiri bwe kiti wabeerawo omukazi omugumiikiriza asobole okusitandinga ebyo byonna byonna ne wabeerawo n'oli nga lwaki wulira lwakola ki lweyongerayo era abantu bakirabye nagamba no n'ogezaako mu bulamu batuleetera bulijjo n'omugamba naye kasita abadde akukwesa erinoono n'ebbanga nagamba no maama teo kangezeko second life naye ate nga waliwo oli nagamba naye yakikola tetukoze tutya kasita abaana bali eri kati nga bwe kugambe ng'obulokole bwe buli nekino bwe kiri tewali middle lane era abantu balekerawo okwerimba omuntu either asobola okigumiikiriza oba tasobola kweri nga kyebuba example gyowadde waliwo abakyala abasinga ffenna tulina ebbuba buli muntu alina ebbuba naye ekusinziira ku control gyeweewa mububira naye akawala ko sigenda kalumba newe kana bakakola kati kantuule wane waka sijja kalumba newabaawo olinga yitawo Farida nja kakuba okutuula n'okugenda n'olwana bintu bibiri byanjawulo yeyo karakita gyeggambye kati oli omu yagenda n'alwana omulala yagamba it can pass kati actually you are agreeing with me there are people I know nga ne bwamulaba n'amulaba ku reception y'embaga ajja kutuula naye awo ng'atamanyi nti mujjawe bwabeera mujjawo ng'ali official nga mwakiyitamu nga mulina levo kwe mutuuse ekyo kirala naye ate waliwo just gw'omanya nti mubbi
mubi era bamubachingira munga bamanyi nti mubi kizeni mubi fe tubabera muno ulira era njagala bami bategere nti baba tumane linya baba yita mutebile ani bwabera n'omusajja nga wakujjako bujja sente ye gavana motoka ye gavana agamba esimu evuga n'agamba banne oyomutebire yamukubire gavana akubye kati mune n'agamba kijjemu milioni kijjemu atano mukazi watwali eri yatetenkanya obo kiraba kugamba ebibe nabino abantu babikunganya omuntu w'omunda n'akutuka nafa nengo omuntu akyasa. Okay. Walo chwa yegede nga tutandika nti ebintu ebichankalanya abachala ebibatabula nebakosa ebibakola tebiri tangible nabo benyinte basola be explaining and ebiri mubbo. You going to give us examples when we come back. Okay. Yes. To check in a master please. Don't go away. Na habu mouthwash. Endwa deza manyo. Zansumbu wanga nyombi sere yyo. Na yoku vumusao mkugure yandagiri de dagali ya manye ya nana habu mouthwash. Kati ya manyo gange kalaso. Aliye taze. Nisange mu supermarket ne pharmacy zone na. You have a choice. To focus on something that builds you or something that destroys both you and your community. I'm Nakato. I've made a bold choice to be clear. I choose entrepreneurship, not violence. Better clear. Choose to stand against violence today. This message is brought to you by International Organization for Migration, Uganda Police Force, in partnership with AFCAD, Act Together, YARID, KCCA, and funded by the European Union. Introducing Kiri Soda in four different flavors. Lemon, mixed berry, orange, and Kiri Cola. Celebrate life with Kiri Soda. Let's celebrate life! Buli lunaku lubeera lupya. Ebigenda maaso mbyaleyo bingi nnyo. Ebimbinyi g'abantu. Tuli kugula ebintu tugula obulwadde bwereete tugula mmere. Naye kolera ajja kutukwata. Biteeka obulamu bw'abantu bano mu bulabe ng'obw'endwadde, obwavu, obumenyi bw'amateeka. Ensonga enkulu ya kukyusa abantu n'ebitundu mwe babeera. Okulaba nti obulamu bwe bukyusibwa n'ekitundu ky'okubeera nga kitebenkevu. Tuba ku mulamwa gwa nkyukakyuka eyamba. Mawulire gawa abantu essuubi. Nze sisabiriza bino ebyawala babeeraawo mpereza ez'enviiri simayaza njala nedda. Nkuba omulanga munoonyeza omukyala ennyumba yeewedde. Buli lwe tutunuza kamera tuba twagala ekifaananyi n'eddoboozi bituuke bekikwata. Abakulembeze ne bekikwatako bateekwa okusitukiramu tekyali kiseera kirala. Obubenje obusaba 1200 be bwagwawo wano mu Kampala. Wabula nga bonna bwali bwekuusa ku mbuga embi. Nsonga kyekuluma gwe munnayuganda ali eyo naddala omuntu wa wansi. Buli yonna gy'oba oli tutuukayo okusobola okumanya ki ekigenda maaso mu kitundu kyo. Agaffe eyo ku Spark TV. Kyenyumirizamu. Era mwe bali tukula number one music show. Tuuliza nnyo omubali guno ne gutukwata omubabiro. Naye waliwo obuzaako oti ne music kyeki? Yesanyo.
something to eat. In fact, we are ready to learn more about the community. Jine chinto chimo kuyimba. Well, I will not judge, but what I know, kuruana nyo, na kuteka mbukugwa gulu, ukusiga langoli, relevant, mu music wa Uganda. Beef, tacha ali beneficial mu Uganda. Wana Uganda wasango muimbe yaka imbe nyimba bidding nga vuma kamilioni. Zenchimanya mparana, koyo mparana. Music, oino kuteka mu enyo. Na hivyo. Okay, tuchagina maso, thank you for keeping it NTV. Tina matovu nkulenge dekoli ku Facebook Live, Margaret Kabanda, Nango Birukaya, Shamira Kantengwa, Kuluthum Bint, Ismail Nawemona, Nambalirwa, thank you for keeping it with us. Watu umolide mama tewa badaina kanyinyonyola. Ladies, ensonga za pesi singo tutawanya. Zili kumutima, tosobola kuzinyonyola. Mm-hmm. Ne, tosobola kutuza umutu na mgamba chino na chikoze wa chino na chino chino. Kuwanga chakamba, that is so small an issue. Chiba chitu tawanya. Ntisanjaka no muntu ona nkoleleka na akantu. Nye nange mwenye simanyi yeka mwenyonyola. No muntu wana nkwata na munso weno simanyi mwenachi mwenyonyola. Kwa tajia kuntegea. So muntu kwa buli ngangachi. Kati, echiso keda dara. Obwenzi. Ngabu ugambo obubi. Character. Abamu. Just character. Ibate na vayobu vi. Ibate na vayobu vi. Era osobola kuwasa omukazi. Nga singa otuto obudde okunoonyereza nga yali yayagala dda n'abeera n'affeya ne bawasengawe n'abeera n'affeya ne bawa mukwano gwe n'abeera n'affeya ne bosi we ku mulimu kwegamba abamu just abalokole bakiyita muzimu nti muzimu kati naye ndowooza mu ntegeere yaffe fena ekitugatta tugamba character waliwo abantu nga ye nga ne mukolera ki nga alina ekimuwujja nga taweera wabaawoono nga ye sibi aliko nnyo but when you fuel her too much when you push her actually abakyala abasinga abamu bwafumbirwa aba ayagala kusetolinga watukira okugamba nti tugende ku lutikko nga awulira ali ready naye ajja ne expectations buli mukyala yenna alina ekintu kyazimba mu mutwe nga tannafuna nga tannasalawo kutuula na muntu ono aba alaba omubeezi alaba omuntu gw'asobola okurelayingako muntu ajja omuwa muntu mukwano gwe tugoba jja okusharinga kati bw'atuuka eri nga stole zanjawulo ate ekibi nti omuntu osobola mutegeera nga mukyali mu courtship eba gina emyaka era njagala nnyo abakazi basome akatabo ke bayita the seventh year syndrome and the 14th year. Abantu abasinga otandika okutegeera omuntu gobeera naye nga mumaze emyaka musanvu. Okujjako abantu ababi ennyo. Kati emyaka musanvu. Nga tebeekwe, kati babikkirira. Emyaka musanvu mba mulina abaana nga babiri oba basatu. Kati awo nga jjayo kamu. We mutuukira emyaka kumi nga jjayo akalala. Bw'aba yali mujoozi ng'akikwese, nga obujoozi abujjayo bonna nga butonya bwe buti. And remember, emyaka egisooka omusanvu omwami yakuuma yamekinga sure nti obufumbo buli wamu kubanga aba akyakulaba olimu kasupu oli tanakunkumulamunyoba kakati obuvunaanyizibwa obwo buswitchingibwa nga mutusse ku 14 years 15 si mingi nyejo omusajja atandika okugamba kati ono awedde kumpagala kati ate omukyala goddawaawo okumekinga sure nti musigala wamu kubanga gwoba otandisa okulaba bano abaana bo ng'oyagala obakulize wamu under roof eri protected by daddy and mami kati oli focus ebe ekyandiso kyuka bino bye emyaka egisooka omusanvu abakyala bebasinga okwebuuza naye ono omuntu gwe nafumbirwa was it the best apple ku shelf? Does he deserve me? Kubanga gyoyitira yonna ofuna abalala abasinga ono gw'olina eka abakukwana. Kati rolo ya musajja awo naddala bw'oba mukyala w'omwagala okumakinga sure. In fact abasajja abamu abakyalimu egyo emyaka egyo gisooka mbagamba n'emmotoka mubeere n'emu ne bwe muba mulina different schedules mu dropping munone munyumye mubeere mwenna.
Oludoba mtu. Oleme mua gapu. Ya, lecha gapu. So, jifu na hini mene. Ya, abantubazi creating a energy. Na ya, waye kumako. Waba, lika mpipi wa mgambi biba bigendo. Bimu mguamu, kipinga. Nga kaungezi muda mungu wa sadana. Ati ugendo muno na no mgamba. I missed you so much. Kulanchi time mwamu kubidesi muno mgamba. Farido olide. Yo olide wale. Kozi kumuni mbaba we mele. No jidropping. Aha. Nukula yoka teka we no muletela. E chochoka. Katinga tumaze character. Tuina era segment endala tetugenda jibu samaso abenda ngabanonya sense ba ayagala motoka ayagala nyumba ayagala security kwegamba ayagala omuntu anamulabirira abo nabo je bali dene bwabera mukazi kijja kitya we aizo kubanga naye ali no mulimu naye ali no vunanyizibwa ali na abantu eka ali na naye mwenyine okwelabira na gamba ah ndaba owange gweni na simu kodo ba muloga bulozi kamfuno ataba sajja kamfunireyo motowe ataba sajja abakwanya abachara abafumbo chebasoko kokola kugaba rwaje ataba mbade ngabi batagaba eyo kirasi nayo nene nyo kubanga agenda na kupima na manya ono ono kati emyaka jatu semu ndo uwe ateba wabalala umanye science bwakola atuke kisera ngo uwa waka tamuwa nnyo nga naye ali nabalala bazili yako kati nono naye bwafuno ono gwe batachawa naye nga amukolaji amuwa kati noli okola bakatogo perfume enungi oli esawe enungi oli necklace enungi oli na kazigo kako neze mvili nga sobolozi weleza ku mobile money akuita dia, akuita sweetheart, akuita beautiful. Ne baby. Baby. Ne baby ne bobeda wana. Na yuri akuita mama Rose. Ochitegede, kati mayindi, negenda nge driftinga. So tulabye character, tulabye chabagala sente okubera theni na nokufirwa ako. Abantu bagala just buffer ako. Kangubulire, echo abantu bagala okumpakanya bagende bakikole ko study. Nebu obera nga wamukolele duka noteka mu bilioni bili. Nga lili mchikubongo lunaku abera ne milioni. Awa wabata kufudeko kutela weduka. Oku. Es. Farida. Adepe. Chewu yifu. Farida. Ebinene tetubiraba. Farida. Chechibi chaba kazi. Ebinene tetubiraba. Omusaji anizo kugulile motoka. Aha. No ya gala ajikutela mwa mafuta. Okusinga ye ya jigula. Kakacho omutu asobolo kugulile motoka. Nengo jivugo kaba. Echo chimanyi? Moto kene lina ebirala byerina okujirako. Nga. Ngo o communication je twagambye. Compliments. Compliments machita batya mu Luganda. Omuno ku okusima okumuza mwamanyi. Nze nina basajja abo betulani. Ne banna. Olina agamba mchale na mga. Ne mchala wange. Ngo onyumide motoka. Ne wenzireyo kati mukatale era ncha wasagwe. Kwagamba omusajja akugamba ekigambo nochirirako emmere. Nocheba kila kotulo, nokola atengo mlana wachi kugamba obusungu bukuluma. Ayo kama, na jinyumi demu kwa wajigula. Ani. Kwa wajigula, ani kwa kugamba. Aleta akajanja yake. Uoma jinyumi demu kwa wajigula. Muna maso jigula kata tunne wani. Kapichopola, jimuwe, eromu wani. Aha. Tulifani. Aha. Aba, biebiebi kumabachala. Katipuebi nyeza abami. Waka akantu waka katulwani. Namuwa. Namuwe motoka. Katupachida lagala musime ntichi. Ojinyumidemu every day. Farida, omtunema kolele duka na kutayamu bilioni bilili yetu gambi. Na ye nga manye utugeze mkula mwena. Notuka osa wa satu no furuma. Tomu gambi ye jolaze. Tategede jolidela nchi. Tokubye koka simu kumuga nchi ndidile idu wando. Ate na kusanga, no musanga kachilo sawa mwenda. Era bwayenda abata nonya zili senti. Kubanga abazirina. Ate kati twajiddwa n'ekirala mbadde njagala kukyogerako last. Social media zino? Social media zino? Zisembeza obwenzi kumpi. Ekyo tukyakunoonya. Oli eri mu kibala kyo okumawo saawa mwenda. Omukyala ali waka. Ku video. Ku video. Actually, simanyi oba eno ye right forum. Abantu abamu, they are even having phone sex. That is no longer rocket science. Rocket science. Osobolo chongerako. Atakitia chongerako.
na ye ona agenda okujeeka ngoli ebintu byateredde dda nenga tewaliwo muntu azze physically waka ate bana abantu bamanya kubanga samwa abakazi bopeninga mangu ne babulira bana ababakwana details atenga basajja bamba protectinga abasajja abategeera ba protectinga bachala babo takukwana nakubulira nti mchala wange tamanyi kufumba takola bwati abate abachikola balala abo simanyi na babayita naye atefa abachala okuba abachala bali week changunyo omusajja ahavinza affair nawe okumanya nti bawo takuwa manya nti bawo ajaleti kumanya nti bawo wamukolera kino nakola bwati kati ye kya capitalizinga ko kubanga ye abachimanyi nti weakness is zone massaging mutima feelings software eri eri munda genda bilira era agenda ogenda kulabanga ka message kazeti omuyekera tanadda abera bayina ne nickname eh waluwe asesa yanga kati kubombia ni muyekera ari muyekera kubombi bobe baba manyi kisinzira go muchara bochi position inze na yero laba slowly by slowly drift yinzo okubere nene omuchana ataniko okubera more comfortable noli atamwa so officially kibulanga basaje bayino okubera abagezi gezi kobanda bwe mitota balabe signs era signs zibeerawo ogenda okulaba muchalawo ebintu byabadde ayamba okuvira ddala mu byomunda bichusiza design obulega buchuse group jabera olinga amazomo boya chikachi chayali ne programs gwanti ne bwabwambala to kobulaba ne okanya gamba ne te wala byenti na chusiza o drop woli webali madeni ne bintu byendoza ndo acha nza nkuga ne akonga ka bana batoke bafunya ne ate ye nga ye kayambala ye na ye ngobusaje nga baba yambala yambala na ye bwachivubuka bwachito ne gwe boyambala akonga boga ina gamba akonga ka bana bato akonga teka kutuse. So abachara bano kintu kitono nyo. Actually they are the cheapest human beings to manage because you can manage them by words and by little. Nalaba omusajje ngagendeka nchami nsula saidize yobuyenga ngagula ka chocolate kati ne mubuza kubana ali mumanyi twatwalanga fena bane Green Hill. Nemugamba, do you still have kids at home? Nakabaleka. Ninayo first born wange, mchala wange, munange twazala bana bana bonna bava dawaka. Ono bwe twatandika era bwe tusigadde. Obo kiraba naye nangamba, ha, madam te ne mara ngende kanga sidina ka chocolate kan, obaka sweet, obaka fene, obaka chi. Enyumba ekolera. Munyumba ekolera. Kugamba ya ya musoma namanya byayagala namanya byagala namanya ndi tula bantu no tikiri expensive fina bila wanu suluku mbitano na yeye munne gwa manyiti bwatukeeka mwajjo mutikula akavera anonya kafeneke ate buli omuye na abasigada akama manyiti kafeneka mami so buntu butono nyonyonyo tewali kintu kinyumira mukyala nga nabantu abawaka okumanya nti ki ye mukyala mami ye boss kiricho twale tugambe echa psychological trauma obuntu obutonotono obugenda nga omukyala abumbu njya mu kifoche twade example nga iyo muto gamba omukozi nkolera obutunda nga goli awo ngololere sati nga goli awo okay bwe mugenda mulwangana waliwo ebintu ebimu ne bigenda nga biwa ababwe bityo naye gwe mbulira nti mami emitwale 10 jijino ja Saturday shopping nze mbangamba nti omukoza agenda agule toke naye bwe mbandi waka omanyi ku Saturday siba waka ashikwe kwesa kusene noziwo mukozi noziwo house boy chichi kitegeza wanzija mu position yange nga mukyalawo kubanga house boy ba house girl yagenda okusalawo merechi nemva kibyendya kati obubona bwe buntu obugenda nga budriftinga bukola olukonko nogamba nti ndaba nebwe nkikola ndaba nebwe nabeerawo kati kiki ekiddako Saturday ng'ojifunira program nani akuyita beautiful akuwerekerako n'atula mu saluni nga bakola enjala kubanga mmwe mwafuuka ki housemates
Yes. So obuntu butono nyo nya bachala bwe banonya very very. Atobu zibwe boli botabukola nga achali tuchiite naive nga achali mu package ye jomusubiramu no tabukola nafuna abukolako olya inzo buko za kajanja kate beji wandi bukoledde ko neri nyanyo wokomera wota andiko bukolo tegedolo obwa ichimu chile kache cha mutwara wokomerawo kati abala babintu atebirala nnyo binene okusinga ne buno obutono bwandi badokolo bwandi mukipingide. Kati echo Farida we kibeera kirimu emirundi ebiri. Waliwo tukola ministries ez'abantu abali mu makomera biki. Waliwo omuntu akutta slowly nga bw'olaba abantu bwe bagenda nga bapayiringo ba amatooke mu motoka n'enkota eri wansi nga tosikyasobola gisikayo ne bw'okola otya. Waliwo abakazi abatuuka mu looko nga ne bw'odda n'omugulira ennyonyi. Boeing zinempia tasobola kudda mabega kubanga wa eri process eyo muto mutima eba yagenda gradio gradio tegufa bufintu pa omuntu nata nedda obuntu bujja bupayiringa mpola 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 oyizo kubera simanyi kibera mu kapoze zimu obera n'omukyala nga buli muntu yena yena akwetolode nga musajja nagamba singa Farida mukyala wange ne bwaba takikugambye naye nga okiraba era oiraba nga kyekituufu naye omwami sali banange yajjawo omukyala Farida kale ffe twali wano oba okiraba kyeŋŋamba naye nga oyo yekka yekka owuwo yatakulabawo yatakulaba mu magezi. Yatakulaba nti Farida is a hot cake, you see? Kubanga bichi abasajja bebanonya. Abasajja baagala abakyala abakozi, baagala abakyala abagezi, baagala abakyala abalungi. Enaku zino n'abatasomya abasajja baagala. Abasajja baagala abakyala abagezi. Yes, abamu. Omusajja ategeera. Abayagala brilliant women. Kubanga abasawo mbu bagamba amagezi g'abaana gava kuki? Kumama. Kumama. Nawe wali otuulideko 75% kati abasajja abamu bakitegeera abamu bagoberera zi families abamu bagoberera ki baagala omukyala pretenses gye mbeera nga mbeera mu maka baagala omukyala nga mugezi naye nga amagezi goto gamuleeta kaaha weebale nnyo okisengese bulungi nnyo ng'amanyi nti oli mugezi n'abantu bakwebuuzaako oba baagala okukola ekintu bwe kitya naye amagezi go gakoma eyo ayagala kimuganga gatambule gayingire mu baana be gayingire mu baana be naye nga gwe togamuleeseeko in fact abasajja abamu banyumirwa nnyo kati mu ngeri y'okukakanya amagezi ago naleweka kukwanira house girl weesasulira abaayagala notandika okwebuuza ebibuuzo mu Luganda simanyi bakiyita. They want to to seek their opinion all the time. Toina kubera assertive. Toina kube informinga. Aba yagala omubuze. Kati ngenda kugula moto koloza ngule moto kati. Mimi watatadde ko ya de 10. Era wogire tiranga yete yabitegedde ko owed. Bajigulid. Niyo bagoje owed. Kati waliwo kiriche na bagambe lwa kuba abantu amba weze obaka ngabaga machi. Omuntu ibitu byakulalaba bi informinga nyo behavior ye. Kati fa bakazi twagala nnyo kibaita surprises. Omuntu nakola ekintu nga yakwese nga birthday oba okugula emotoka ng'eyo oba trip naleta blessing nga abazungu tubikope naku zino najja naleta tiketi bwati nazi kuba mas bona bona nazo tala minute ka case oli nagamba tala tulagawa pale tugenda Dubai mbadde njagala bayi wamu bani wagambyani kugamba ekyo mukazi kimukuba wala kubanga in her world achikoze n'omukwano omungi ne plan enyingi ne costs enyingi chokagwe in your world a surprise is not anything atawo mwino okumanya language yamwe ngabagala yes chovola banga anchovola banga abantu abasinga bayina emyaka gye bawukanirako kati atambwe bajibuka baba bafuka immune. Ojitegede Farida chengamba. Nkugamba. Tacha ina bimukuba. Ngatulina na chipia. Waluwo mchare. Yajanga papalawe. Nimugamba kati mubintu byonna byongambye. Chiruwa chipia. Invention ichi jakoze. Chiruwa chayi zanga ya chiruse.
So omuntu bwatuka kweyo level ngebintu yanabe n'omuntu abikola naye nga abiddamu buzinga balaba abikola akola dda obeera oli hasinga byabalala naye nga gwe tolina kipya kati eyo level omuntu gyatuukako n'abeera nga ate takyasobola kukola kiri ekyogamba nti oba kaŋŋende nange I get back to him nange kaŋŋende ya so relationships ziri very tricky era tekirina katabo kamu kosobola ganti nkasomye kati ntegedde era ngenda zitandisa buli omu era abakyala bampuliza buli omu yiga omuntu wo buli muntu alina bwe yakuzibwa buli muntu alina byasuubira buli muntu alina ebyamusiba ebyamukola obubi mu buto bye baamukola kwegamba baabeeramu emisana byamukola bw'ajja waka oba yeetaaga a lot of peace a lot of laughter a lot of jokes kwegamba ebintu bingi nnyonyonyonyo Farida omuntu osobola bimuteekako n'obimala yogakino bw'ate akikole ngenda kukola ki kubanga kakati waliwo nga bannaffe abalina endowooza nti kontite y'abaana vis-a-vis quality naye kati tulina ate omujiji ogutunulira quality n'agamba nze nakula mbonaabona bwe nti nesisoma bulungi kanzaala abaana bange bana making sure nti omulooya mulala dokita mulala injiniya mulalakoze kale ne baba tebasomye ebyongezeza bugeza nga ye alina obulamu bwayagala abaana be bakole ki kati ate n'osangayo omulala nze sizaala baana mukazi omu bonna be baba abasiru kati ng'eyo endowooza eyo kati ffe mulokole tetusobola nti bonna be baba abasiru kubanga bayibuli gaba nti amagezi katonda yagawa abaana era osobola abaana obasabira ne bagezewala n'ekigambo obusiru tekiriiyo olumu ebeera environment omwana akulidde mu maka gatya asomedde mu masomero gatya support gy'omuwadde eri etya yes okay Rodman ayina argument ejyaleeta I don't know why the blame is always on men yet a woman's attitude plays 99.9% for a relationship to work out some women just don't appreciate bobera omukwana they pretend but after bringing her in they behave like yes Rodman mutufu to a certain extent kati relationship ye nokola iri best kufe actually ngaga 100% no cheyera bidde nti relationship ye nino kubera reciprocal golina role yo playing no omukyala nabagambye watukira okusiba ave mu nyumba ye agambe kangende ababaze na subtracting na adding na dividing tewali akyagala nalabanga typical sense naye rodi akyalina okumanya kitwayogeddeko nti olina n'okuflashinga emabega n'olaba ono omukyala yakula awulira bigambo ki yakula bamugamba kiye is that too much work no it's not you can there are certain spottings you can tell olaba abaganda be nolaba abasenga be nolaba mama be nolaba awakawo omuje nolaba essomero lyasomeddemu nolaba ki although waliwo ekintu ekiri inhibited ekya character personality yes kuba kati nga omuntu omulwanyi aba mulwanyi ekyo omukyala bwabanga wabikonde ne bwobeera very nice man otya kubanga waliwo n'abakwata kana akameza n'ayasa TV nabo gyebali waliwo abakwata nakuba olubale gwe bawo kati neyo character ndala era waliwo ebintu emunga omusajja bwabirabanga bukyali sagala kugamba nti yeetegule naye bibeera tebiri manageable kubanga waliwo emize egitakyuka kati ng'omuntu ow'obusungu areactinga nayasa kino na kizibu nnyo okwetraininga obutakikola kubanga abamu babeera ne bipolar problem abamu babeera nga balina ekisunguyira abamu ya so kyayogera nkitegeera era waliwo cases where men are forced to move out and leave an environment gye bandyagadde okubeeramu ne mukyala waabwe oba n'abaana baabwe yes naye eyo bwosigwe mulamwa leero okuyombayomba kwe kutera oba kyankalanye omuntu okuyombayomba omuntu tasobola kuyombayomba nga talina nsonga era kulina okubeerako ekikolo kwekyavudde yes kuba nti ate olumu tulina okwesonyiwa ebimu kati gwe buli kimu ekitandika okukuyomba anti okwesonyiwakugendera mu phases okwesonyiwa kugendera mu phases kiki ekigambye maturity yes kati nga bwe nagambye nti omuntu oyingira mu bufumbo ng'olina expectation nga gw'olina
modo world yo je wakola jo yagala makanga agenda kubera bwegati eno kati ndala iwa kawo kulide wabanga ebintu bade bitambula abili structured kati ogenda okutuuka eringa buli kintu kyonna nolabira ddalanga nga kya kupushinga nga kya kupushinga nga kya you know kugamba nechigambo nechikubule ekitufu ekyo kugera kicho guddemu ubangamba ko kesi ngwa nazala wo mchala ya mugamba ndiye ayina okusala wo mukozi gwaleta waka kati ngecho ne webuza no gamba lwaki mama wo mwami wange ayina okudictatinga lwaki yeye o amaka agamu musajja nagamba lwaki zute bajja kujja waka na ye abange buba ino kubelawo abamunno oyabamulunja akugambi abamwazimba buzimbi nolaba kubango omuntu atayagala kintu kigenda maso mumanya niba batayogedde yes so omwanyo ya I know kumanya nti ebintu ebiletera bakazi okuyomba waliwo yes natural abamunga bayombi tu waliwo abamunga bibali basubira bye basanze birala nnyo nabantu abamu bwobanga bye wosanze birala nnyo kikuwaliriza okwenda okwenda yes abamu nadalanga kubanga jukiro oyendo yendira makagondo lwaki togenda bugenzi kubanga okwenda kote kugenda kujjawo bino byobadde osuubira nebyo oyenze mu nkukutuyo ono tagenda kumanya akubuuza waye kye kikwenzeza muzenyenze kubanga binali nsuubira si byendabye kakati biteredde anti abakazi bo tebali abakazi abasinga tebagala nnyo kuprovinga physically bo balabirira oli omuntu wabwe gwe nakugambi oli goto laba yes ajjan awone bwo kumawo saa mwenda batajja kuyomba kubanga naye aba yakomye omukaga nga mwesenze ko hours intono buli kintu kyonna kyateredde dda aba alabirira oli omuntu si bano kyebagala okulaba kino kyebagala okulaba baya kikola dda ye kadali oli nakumba kye kya public kati omuntu bwamala okukola ekyabantu abalala alina okukola ye ekikye ekya me to me Otugambia, wagambia bami begendeleze nyo, bagumikirize nyo mkaza ayomba. Na akugamba, akubulira na ayatula. Mkwa anisagala the fact that you come back late, past midnight. Era baba achabi kugamba, baba achakufako. Era abo baba agale nyo. Mpuli dama sasi, dadi oluwa. Olibulunji, oyomulunji nyo. Afayo. Aba achafayo nukufayo nti baso buda nukufa masasi. Ni hati waluhu atuka kulevo. Ni wagaulira na agamba singali muku tenyabula. Aliye yo. Era wakube simu asabachi msingate chijikuwa. Kugamba. Rwachi tutuka kulevo yo. Rwachi obu chaibu kulane butuka kulevo yo. Muntu guwakira kumachano uragambo bantubo nanti ono gwenonze. Buta labirida. Mutima guwa muno. Gwenoko la decision zinga gwewe tunuridewe kaa. The selfish you. Abakazi bachikoze, abasajja bachikoze. Buli kintu kyonna n'abeeranga yeetunuulidde. Yes, kati abantu abamu twayogere ku kintu ky'essente. Waliwo n'abasajja abasudde obuvunaanyizibwa abakazi nga bagenda mu kiti nga ye mukazi nga ye musajja. Sasula amasanyalaze, omusajja asula mu nyumba. Sasula, kugamba waliwo ebintu ebimu kalicha nga ye yabikola bwetyo nga abakazi be balabirira waka. Anida kali changa ya chikula nga walo expectation zo ina nguo mkazi omusajja ozikola katinga school fees omusajja wabali ebo kufuna sento baba abamu koze soba ye koze sa kwe gamba mkalicha ya wano siya siyo ne neda the man takes care of their family neda ne bible si kwe gamba ne bible kwe gamba na ye waliwe nsezi mungi chobachi itako kubanga waliwe la abantu wabamu nga n'omusajja asobola okukontributi nga 50% ku apartment rate n'omusajja tekirina musitani ebantegeregana yamwa ebantegeregana yamwa n'omuntu gw'olina nti ategeera n'amanya you know when I wake up in the morning nengena n'enkola what is my contribution era abami bangambye leero ku makya ti naye mami yogera ne kubakyala abakola sente naye nga sente zaabwe tetulaba gye ziraga bazaagazaki batulagira sente zaffe ebintu by'amakasi byago Roadman akomyo omukazi ne bw'omuzimbira aked n'omukwasa title ne tekimugana kuvuma mbuto malako so when he gets mama kabodi out there who appreciates airtime for only 20k nga abuka omwami bwafuna yo mama kabodi
Echo kumpa kedi se chitegeze mdo. Mpa kedi nga kumala kumumalako. Nga agamba. Nisoba, mkwano gunyuma, webuwa gutandika. Kati, mama kabode appreciating emitu alibidi. Kubanga ya kafuna. Boba fresh mu relationship. Aina ebu anama nyambu, wewa kama muakedi. Agina tani kusaba. Nechilala, ugenda no kulaba. Tinori na yaba dali no uisa. Waku kwese, neka tolo kuba mpia. Akula ganti, ali 10 times better. Nina mwami mkwano gwange yansanyusa nyo. Ya chikola bwatyo nafuna omuntu. Nakukutana ye. Na yeru muya ntu wala kuchayi na nga mama tewe. Bintu bye wangamba ambiravi. Ekisooka kati naburu ekane mchibira. Mm-hmm. Oweka yanchawa. Onomo wakubili amanyi tino ninachi. Nina mchala wange. Kubanga manyino muga mbantia. Esimu bulaba ko madamu. Sirika. Ochilaba. Kati nobera onga. Olimu makati. Kati trust. Abazungu boba believinga. Nti trust yobo wesigwa. Between a couple webuva au. Tebusobola kube ya reconstructed. Tuwagere ko trust yeyo. Mwajivu wae. Sagala abantu. Bachitwale. Njagala bachi koleko research bachirabi. Tosobola kunga abantu ina mchala au. Azada abana bana. Woku satumuma kati wa neighbor. Okujaka abantu okubeleyo ne mwerimba. Yoksatune. Nga yenga wanayimba. Mukoze DNA. Noli oko gamba nti. Omuchara wange yakemebwa. Kakati musonyi ya okuva kuntobo y'omutima gwange. Okwogera wano kirala. N'okuwonera ddala kirala. So omuntu yenanga trust eli betrayed. Omuntu oyo. Oyinza omusigaza mu kifaananyi naye oli mukwano gwo n'afuluma. Sawa ye nobumanyi kino kye yakola. Kwegamba ate mayindi nzibu nnyo ne sitaani muzibu akujjukiza. Ne bw'olaba bambi nga mukazi wattu oba musajja wattu azzeemu yeepangulula kakkanyi afukamidde wansi apologize nze. Kati ndabyeko ku mawulire. Omusajja yagenza awaka abruptly nasanga mukyala we n'omuntu ate abakyala benze luno benda kwamukola ku njala enda kwamuleetera amanda atunda amawulire kwegamba n'obulwako ne kiraasi n'ogamba oba ate tebakyalinamu nakano kali ak'obuntu oba naako akantu nako Farida kagenda aka pride ekitiibwa kyo kyetwakula tumanyi nti omukazi Amira, omusajja awanda. Those two are two different things. Akonga saa kauli. Ekintu chona chono omuntu kyamira chimu chafuwaza. Omuntu ekintu kyawanda chimule kali clean. So. Omukazi Amira. Na chafuwala. Omuami na awanda. Aba chitegede, Na ye, aba chala chiri chala gawa. Choku tunomutuno gane. Mbano kanesi nyo. Enkwa wazisaze bwezitetu. Omuntu alina okubeera munne kali ke yesigaliza aka pride. N'omanya nti ekitiibwa ky'omukazi kiri ngoye nga zibunidde. Si mabeere bweru. Si gundi waliwo kati bino bibambala. Oli wano akabina kali eri sikako akamu kaseredde kasetuze kagenza. Totutwala yeyo. Gwe gamba. Pride eri eyokugamba nti botunira Farida she's a holistic woman. Ekintu ekyo kikulu nyo Farida ekyo kumanya value ng'omuntu kubanga abantu abamu benda trying to discover themselves trying to prove something naye ndi ntya ndi attractive. Ona ngambe waluwe ebibula mu side eri kangendo na nganda bo bana ngamba chechimu. Oli ayinza obutagamba chechimu na abula bubuzi no gamba yi omuntu guno ne ngukiriza ne gunkwatako ne bubula. Ekiku haunting akwata pe chituluma. Nyo when they disappear. Anti era abasajja abasinga bobera nga oli mufumbo nakwagala akwagala kubanga okyali eri. Katigeza mukama akuvemu ove. Bwogezaako novaayo ne simu nga aji blocking. Abamu sigane majority kubanga nagambye baagala kindazi kiwedde kiri ku shelf. Tebaagala ki?
kati oyina okumanya ensonga ekwenza no making sure. I always tell people that if you do it, make sure you are not caught. Kubanga boba caught, you don't get the integrity and trust. Bwefa, you people, njagala mukirizo bamugani, tosobola kudamu jiconstructing. Kizibu. Okay. Abanyi gotwala kujiconstructing. Tegaliyo. Noli ne bomugulira benzi ku birthday. Okay. Ah, omugulira jeep. Jeep. Kati umule mukatano. Tabawo tuchagena maso. Tugenda kwate simza mwe. Ngati komyo. Na habu mouthwash. Endwa deza manyo. Zansumu wanga nyombi serebio. Na yoku bumusao mkugure yanda giri ya dagali ya manye ya nana habu mouthwash. Kati ya manyo gange kalaso. Aliye taze. Disangi msupermarket nefama season na. Kuspark TV na te tosubua deceptions. Omukwano, umemuva bufumbo. You know, I have to. Miaka etano, etano uliwana. Naka nakamwe katika kule myo kuzara. Waja kolachi. Na iyo bufumbo sikuota. 9 months. Nadala mufa wa filika. Or else? Omukazi bwatazala mbufumbo. Be way out. Abantu abamunga banazala. Lubera lutalo. Yulisa mtapani wange. Obutasima. Gaide. Enyumbo. Tabo umugati. Okulengeza. Zaku mutu. Biona. But please, nyamba, toyomba na. So nabe mikwano, bali joku yamba kumbo fumbo. Nazaro waka janja. Nso mkazo wae wana tama. Nolocho wa Nazara, mwegendeleze na mwe mujanga mnyodezi boardingi. Kani kukendo kuba? Biona. Mudeceptions, Kuspark TV, tosubwa. Morning awaits. Ye family ya Nagaga, Rodrigo. Bamanyidwa, family ngaga, chikachi gaga, temuli mwavu. Buli muzadde ku nsi kuno asaba kuwangala kusaba abaana be. Asobola bafuula ekyo kyayagala babeere. Naye nno bw'obeerawo ne bakutabukako. Olw'omanya nti munnange tuzaala mibiri emyoyo Mukama Katonda y'amanyi. Ate era ebizibu bwe bigwa olw'omanya nti teri ssanyu lya lubeerera. Nagaga Rodrigo alwana kutereeza batabani be ne baka batabani be. Si byangu. Morning awaits. Kuspark TV lindirira.
Tosobola tukubira ku simu right about now ne tubanga tukubaganya ebirowoozo wamu nammwe ku mulamwa ogwaleero why women abaliga beyongedde mu bufumbo. Twogedde ku ddala byonna bati tunakuona ku nsonga eya what is that word? Ensonga y'omukwano eyababiri abafumbo ya single baleeta awamu ekoze contribution ki mu kupromotinga obwenzi buno. Waliwo abantu abagamba mukyala wange akuze tuzadde abaana tukulanye sirowooza mbu akyabyagala amakanga zimbye motoka avuga abaana bakuze she supposed to be concentrating ku baana kati ye bino eby'omukwano that particular area the bedroom ate ye naagishiftinga naagitwala ewalala simanyi lwaki yabalowooza mbu ekyali important gyali naye tekyali important gyendi bwe tukula and it is a fact by the way. Omukyala atandise okukulirira awo myaka ana is whether you want that thing. I think gw'oba olowooza awo ate waakuze she's concentrating on something else. Kati n'olyoka omukaddiiza ate omukazi waba atafuna kintu ekyali n'engeri gy'aguba abeera n'obusungu namukwano wange yangamba bwe nyingiranga bwe nti ku mande nsoma busomi otegeere nti nafunye nagamba first of all I'll glow I'll carry breakfast for everyone. The smile. Kuba nsimayiringa Katonda alina ekintu kye yeesigaliza mu kintu ekyo. Kati obuzibu bwe bugira bubuno. Mu buli myaka waliwo levo y'obwagazi bw'ekintu ekyo. Kati danger weri nti ate abakyala abasinga batandika okufuna kye bayita meaningful sex after 35, 40, 45, 50. Yes. Meaningful in the sense that nti muno bo mumanyi de abakutegeera abo mutegeera tochi aswala mu bikoze tochi aswala abana mu mazo bazala tebacha kutawanya nyumba asukse olaba gemulaga investment zitandise ato tandise psychologically okutanga okutunono muno nga your best friend ne security ne security kati chobalanga twagambye nti omuntu anatandika okunoonya ebweru atandikira ku bye bamugamba kuba bye bamugamba bye bitranslatinga mu ekyo kubanga bwe muba mwakefuna oli ayinza n'okuweereza message ne weetegeka nagamba leero nno wekine buli omu bamanyi couples ziba zimanyi communication zaabwe abamu ogenda bugenzi mu picking tugenda tukole kya Mose and radio. Tichikole nera. Era. Kati buli omu balina communication yaabo. Abamu bagamba tugenda nambole. Bagamba. Kati remember ye ate omusajja wayagala okugerezaako abato ku mukyala. Ate omukyala waba amwetaagira ennyo. Kati ky'ova olaba nga kati tufunye n'obuzibu obunene nnyo. Mukwano gwange omuyanganyo kyogerako kubanga ye gwayina muto ku ye. Kati nze mama Teo. Nze ekyo sikiwagira. Bw'abeera ng'omusajja mukulu ku mukyala, it's okay. Bw'abeera nga omukazi mukulu ku musajja, waliwo eji ekkirizibwa myaka 5, myaka 7. Ekyo kiri okay by the way. Era wane e Uganda abantu basooka butakitegeera naye mu nsi endala. Nze ntambudde almost on all continents nkirabye. Waliwo couples eziriwo ezityo nga ate ziri happy nnyo. Naye ate waliwo ezimu ng'omuntu alina kuba mwanawo. Naye omuntu ali 28, oli 50. Era omukyala omu nabeera n'obuzibu naye bunene nnyo. Lumanyi bwe yangamba mama Teo nze muzaala. Angamba bye njagala okuli. Olaba bwe tuzeeyo ku kiri eri. Angamba bye njagala okukola ki? Okuwulira. So ekyo ekintu ky'omukisenge Farida kinene nnyo naye ate muno tomulowoleza mbu yakuze bye yabiyiseeko. Tomulowoleza nti yakuze yabiyiseeko naye ate abakyala abagezi nnyo Farida amanya kati bw'aba yakatandiko kiraba nti naye ono alabika mukufu ayinza okugamba naye bw'akiraba nekimala ebbanga akusoma busomi n'akuleka n'agamba ono kamulinde ndabe waali ennyulira kati awo ng'omanya obuzibu buzze. Kubanga kati abamu baakiteekamu n'akamanyiira ayinza okugamba nsaba.
nabadisima mimbu ya gara tewanyeze. Iii, tewanyeze. Abamu babira nebusayinizi buwabu. Boba toka koze, na gulumbala na ye na akwenye na gamba. Nangi kamuleke sijia kola buwenti nebuwenti. Kandabe ndaba ye ya singo kwetaga. Kwe gamba, echa selfishness cha wamba nyo. Ebisenge by'abantu. Buli omu naloza nti ajja kwefaako ye lwaba ayagala. Naye nga te buvunaanyizibwa bwa buli omu okumakinga sure nti buli omu ali okay. Buli omu ali okay. Yes. Ate bannanga omuntu ali okay mu kisenge n'omutima abeera na mulungi n'empisa embi zikendera. Naye ono bwekuba ku mulimu nga mukola naye. Era omuntu a starving mubi nnyo. Naddala nga amanyi nti alina approved source. By church. Ne society ekimanyi. Ne society ekimanyi. Era kutakusubira kubanga owanka wanka. Nyengera ate. Tewali kintu kisinga kuluma bakazi. Nga kintu ekyo. Omuntu n'omuzira. Oba n'omuteeka ku begging side. Nga the person has to literally beg. Kyafuka kya kulwanyisa. Yes. Na oha omusajja n'akikusanga eky'okulwanyisa. Daba. No, naye n'agambo. Era omuntu akukwana ebbali gwe gwe bastavingisiza ayanguyirwa nnyo okukonvisinga. Era abantu abamu bakikola lwekyo. Neyo percentage nnene gy'eri ng'oyo omukyala yaweereza message n'agamba manyi n'abalokola abamu abakikola kubanga n'abantu abalokola abamu abeera mu night prayer ku Monday, ku Lwokubiri, ku Lwokusatu, ku Lwokutaano okusaba kulungi fenna tusaba. Naye n'enkuba lwetonye n'obeera mu nnyumba ne weezinga both sides. Yes, kwa walona n'abakyala abafumbirwa abantu abaweereza. Naye nga tebabalaba. Onobera azifu omwami wakola safari avuga trailer naye nga atali wano. N'agenda kumacha na kumawo. Eri abasajja batayenda. Navuddeko kumulamba. Farida mbuzize kibuzo. Nti wali abasajja batayenda. Mu butuufu. Simanyi. Chidemu usimbala. Simanyi. Neze chemanyi. Nti. Level of protection. Ne respect jolina. Eri mukwano gwe, eri mukyala, eri mama w'abaana bo. Eri omuntu gwe wakwata n'olaga ensi yo n'eggwanga. Eri very very important. It's not really the act. Yadde manyi kati pastor wange daddy Kiweesa ayinza okugamba muwala wange abadde ki. Neze njagala nnyo okubeera. Practical. Reality. Na insonga lachi. Na haba silamu mbabedamu. Na haba katulichi. Na haba lokole. Na haba chikubanga. Haba muatefe kanisa za fi. Baba bagalo kutuondawe echifana nyi. Echa Kristo. Kristo chaya gara. Na ya atenga mumubiri. Techiri yo. Atenga na uwa chimanyi. Uwa chimanyi. Haba ntubagi enda kutripsi. Newe unya. Enyonye soka negendela mu advanced team. Kugamba bintu bino si byangu. Oyinza okwefubako newefubako. Naye era omuntu n'agamba naye ono ampumuza. Katulaba ali kusema. Hello. Kugamba obufunze ky'ogambye tebaliyo. Basi ekyo saga. Naye walayi. Gulwaki gw'oyita mu buli kaseera? Hello. Walayi. Abudeko. Hesa bado kya tugamba. Bachikola nefu okulanga munno mu protecting. Yes. Kibinyo omuntu bwa kikola mu lwatu naje abamu kati tebachaina nansonyi munange era simanyi banange ba father che baliko ba priests ba fenachi. Omuntu nakikola agenda masa asembera, agenda masa weleza mu kanisa, mu kelezia kubanga nze nakula manyi nti obo omuntu ayanjula mulundi gumu. Hello. Kali jebale. Kali mkwana jebale ko. Program yonja kate. Amen. Yerangu wali yobri jone nesita mu. Oisem. Na yu mcharo yu mwaka. Tate mbena yu gira kumusonge ziru mamantu. Na kala miyaka ya mcharo yu mwaka. Lokuzimu mungi, wengyara kutangaza. Awa chala batu fuse wangi. Awa mungi baguami nsuni. Ok. Nsuni, awa mtivacha asirina. Atena awa na batea wawada, tewasora kama tunomiaka Jesus Christ.
mwanga baka sindi mwenari mjagala nga hawa chara hawa kumu wafune programu nina hawa gireka nina hawa dada mtuza wa wala wafi tuwaze kumkora inkade yeriwa mkori inkade hawa cha abami basa nga nga wala mfaleli obami kumasonero na manya tenenda mutuwara wala mutuwara kurujudi na mwa respect Mulujude na mwa respect. Na hivyo wakusanga na nga mwuri mwa ya gara sendi. Tadi mwa respect. Na hivyo olabe chuchicha asoboka mkwano. Nga tujeko ebyo kulota. Olaba nga chuchicha asoboka echo. Kade nga mwe tudu tuza wa kansara Farida no tuza netuogera. Na hiyo solution ni chijozo ngo yogera ni wa kansara ni watipansori nga. Why have we reached with that point? Anga atinga mUganda weri. Kale mkwana ochitichintu isha wabara nyo mkwana abasajia wachi kuwaza ajana kugana kugana eka kati muli banji wachi efforts zangizo nazi marida kugwa munga there are so many other girls yearning for it I can share with them chatu seba ntubala mbala bayamba buyambi banabu guwogo nkalu uviliza na yo mchalo no chayo gede chintu chikulu nyo ugenda no sango muntu mkubo nga atambula obamu kafe uba KFC na waita wei mieze satu na umuwasa to inacho umumanyiko katisingaba antuba teleze chikolo umuwa nunu na muja wani kari ya kafanso nyikangu nyo kuja na ye after 4 years agenda nukulaba to inakona singa guacha to inakona nukuba manyataba manyi na ye tebamu manyi nga ye kulabio nabi ya yagala Erecho cha yugede chitufu banyumiza edda mu myaka oba jenkaga nga bamanyi nokudiranga abana abali ngo ba King's College budoni abatwalako egayaza ne bamanya nti ono mwana wa gundi era abantu amula baba pairing era bwotunula ezo couples zezezavamu abana kati fena betwe gombesa abamu abali very organized mu society yes nga tata bayalina teacher mama nurse nebakula nebakola family So, tuzeyo kuchiri, chikolo, omuntu ono wamusinka notya, yakulira mu makachi, expectations ze zilizitya, muga tendooza, echedini sigenda chogera kukuba asili expert, ne Sheikh Muzara ya chitangaza bulungi. Nosanga omuntu nga mukristayo afumbidwa musilamu. Musilamu awasiza mukristayo. Kulamba, confusing ne mukonfusing abana nabana nebakulanga tebamanyi. Wawe balaga waliwe ebiri basic no gamba uno protestant awasiza mu katoliki ebyo byo ebimu bisobola okwatagana era okusinzira ku openness ku ability yo muntu okutesa ne mutula ne mukanya ne mugamba mami eno sunday tujja kusabira uwo eno sunday nga era omuntu bwabera mukwano go bwabera nga Justi. Bunuwa mfuba kusika. Wabu kapo zizikuwa mguwa. Nga wali inga abadja muo zone. Antuba ita Kosovo. Kosovo zone. Era mkwano gwangu mwami na mbuza ni mugamba. Na mbuza kumacha ni mugamba. Na kulabye ku WhatsApp. Ku WhatsApp sawa muenda. Wasembi okubira kune mugamba wabade okula. China ngamba. Na bade nchari wali kabalagaranga ninda. Kosovo teke. Obugambo obupya mubulide ndoza bobeya ene kango omuchara yomba ogamba nzira yo Kosovo kubanga we wabera olutalo bulika tugeze mu zone tugeze mu zone kaba mateo mu bufunze obufumbo kweyongedde lwansonga ziri meka obwenzi baga okubaliga kweyongedde lwansonga ekisokera ddala bantu kukera kumacha nafuka husband and wife nyinga tebakoze enough understanding ani go wasa ani go fumbirwa notukayo nofuna shock ekyokubiri okubera nga buli mwana expectations ze nadala abachara kubanga abachara obakwata ku mutimo bagonza obakakanya si sente zokka chebawulira chebalaba yadina assurance bananga basajja bakitegere tewali kintu kizamu Mumuchara nga kumkakasa oliwange, you're part of my empire. Azadde abana basatu,
naye ababiri baamuluma nnyo kubanga yabasindika bawe etali muleba odi. Kati olaba kati ekyo okiraba otya Farida. Okiraba yangamba gya oli yasooka ayinza n'okubanga yasinga okuma naye mwami wange yali ampeweetako wa saabimanya saabi ye ng'atunula butunulizi kimuli kye kiri wano kati eyo psychological support y'abakazi ki gye bagala kati netwogera n'ekyessente n'abantu okubeera nga ki abantu bayitiridde nnyo okwagala erindaazi eriwedde eriri beki tebagala kukanda buki buwunga kwekolera lindaazi lyabwe yes alwono naagambye abaami n'abakyala bayige nti okuzanyazanya mu kikuuma nnyo omukwano mu maka be playful once in a while ate oyo mwagadde nnyo bannange weebala akantu ako kuweereza abakyala waliwo amaka agamu g'ogenda n'olaba nga beepena abasekeretereze balina bino byekozaaky ebikazi nina mukwano gwange kati ekyo kyo kiri positive ne bwe mwogerako Dr. Sabrina Kitaka ansesa nnyo ne bbaawe bakola ne kanekweko nkwekule ne bakola ne tapo obalaba ne ku social media kugamba bamukwano ne waliwo abantu ng'ati n'okuteekayo I'm not even sure. Kati ng'ekirala Faride ekikuuma abantu okwefizizayo ku obudde obwababiri naye buli kaseera mugugu buli kaseera okutambulira mu mmotoka nga mugenda kuziika naye kati nga nze Sabrina namuyigako ekintu kimu balina the as time bababiri lwe bagenda n'abaana n'olwe bagenda boboka babiri bareview wenge twatandika bwe tutika tuse wano kati abaana bagenda kusoma ki kati investment ki kye tukoze ebyo kya investment ero sikyogeddeeko ng'omuntu wa finance tujja kikwatako olulala kiva wano naye abakazi nabo kibawa nnyo comfort security okumanya nti tebanthrowing out ekyapa ki kino kiriko amanya Mr. and Mrs. Saiti dadi n'agamba muno esente zizino ogenda okoleki ogenda okulaba nga bakugandia ku saiti eri gye muzimba ate waliyo omuntu omulala ali bwati nabwe ati simutegeera nti yani nti yena mutebi kitufuddegamba n'otandika tuve wano mama tewa webale nnyo tusiimye nnyo some other time ndozibadde so resourceful abantu mbalabye comments nga bajja kukwetaaga okubatangaza ku bintu bino ebimu bwe biraba naye all in all be friends and very good.